Ekibiina kifuga omuzannyo gwa handball mu ggwanga kitegese enkuuka y'okuteekera abazannyi abasinze ku bannaabo omwaka oguyise mu mitendera egy'enjawulo nga kino kyakuwangendekeza omwezi gwa 7 omwezi ogwokubiri ku Silver Springs Hotel e Bukolobi. Nga 17 omwezi ogwokubiri omwaka guno nga omukolo ogwo ogugenda kubeera mu Silver Springs Hotel era abazannyi abasinze ku bannaabwe okuzannya handball buli mu kifo abaami n'abakyala. Ku mukolo gwe gumu abaddukanya omuzannyo guno bagenda kwanjula Minisita Hanifa Kaboya ng'omuyima w'ekibiina n'abasookedde ddala mu byafaayo by'omuzannyo gwa handball mu ggwanga. Onompya Adjat Hanifa Kaboya era nga tusuubira nti honorable minister tusuubira nti nga 17 ku lunaku lwe tunaabeera ne awards tujja kuba nga tumulanga eggwanga. Shira Gonzibwa abadde n'akakiiko kafuza kandi mu ggwanga atangazizza ku ky'ensimbi ezirina okudukanya omuzannyo guno mwaka guno nga bwe balina okuzinoonya olw'engeri akakiiko akafuga emizannyo mu ggwanga lwe kalangirira nti kagenda kusala ku mbalirira. Ye amyuka pulezidenti wa handball mu ggwanga Fred Balenzi asinzidde mu lukiiko lw'abannamawulire n'alangirira ebimu ku biri mu kalenda y'omwaka guno kuba natambulira. Muzungu gwayitse beach handball nga tugenda kubeera ne mpaka ezo nga 10 ne 11 obujja bakochi abakyala babeere nga basobola okutendeka abazannyi abagenda okuzannya oba okutiikirira eggwanga. Ttiimu ya poliisi ey'abakazi abazannya handball n'endejje y'abasajja ezaawangula liigi z'omwaka oguyise zino ziri kwemu ku ezo zigenda okuweebwa ebirabo eby'enjawulo. Mu biraalo ebitunuuliddwa omwaka guno mwemuli empaka za handball ez'olunaku olumu ezinaabaawo nga 26 lwa January nga 26 empaka z'abo abaaguzannyako babadde baagala nnyo okusigala nga nabo bazannya. Mbizanyi bila baba itaba X Internationals na F na F tukuise ba legends. Uroko tekekera omwaka guno ekibiina kya handball mu ggwanga kyatandise Dr. Kabazanyi nga bali mu nkambi ez'enjawulo batuuke okukiikirira eggwanga nga bali ku mutindo. James Manja, TV Amasukuru.